Tosobola kukola warrant of arrest nga toservinze muntu summons. Twagenda n'okutunula ku files nga tekuli affidavit of service. Tulina lawyer, tuli represented, tulina ba sureties baffe, naffe ffennyini tewali muntu n'omu gwe baservinga. Ebyo byonna bazze babikola nga basmugglingira mu kkooti. So Okukomawo kwa Ponsiano era kyemmanyi kujja kwongera akabugumu mu championship yaffe. Championship yakatambulako event bbiri zokka, National Rally Championship yakatambulako event bbiri zokka, ebuzaayo ttaano, ekitegeeza akyalina enkizo n'okutandikira wano n'atandika okulumba ate n'ateekawo akasigiri ak'amaanyi okubugumya championship yaffe. Ate kubanga bamutadde, kubanga omuntu yenna yenna Munnayuganda, amateeka weegali. Kati omuntu yakola appeal, nolwekyo obanga akola appeal ate nga ate badde mu kkomera, ndowooza kirungi nnyo. Kakati mulomuza okugamba nti kale appeal kegende mu maaso esobole okumalirizibwa.